Obuvubi gumu ku mirimu egirudde nga gikolebwa mu ggwanga ku nnyanja ezitali zimu okusingira ddala Nalubaale kubanga yesinga obunene mu ggwanga. Wabula omulimu guno gwatabukamu gye buvuddeko ng'abavubi bakozesa envuba embi ey'okumalamu ebyennyanja nga kino kyawaliriza gavumenti okutwalayo abajaasi okutereeza embeera. Okusinziira ku tteeka eryayisibwa Paalamenti gye buvuddeko likugira abajaasi okubeera ku nnyanja era nga twandiraba ekiseera kyonna nga bano bavuddeyo. Haji Abdunnuru Mbabaali gwe tusanze ku mwalo e Kasenya agamba nti yali muvubi okuviira ddala mu mwaka gwa 1968 wabula nga yawummula ekiseera kino. Asooka wano okukwata ebyennyanja bino naye nabivaamu kubanga abalimu bavubi. Ssebo, ekintu ekigamba okubuulirira kyekyalibadde kisooka ate ne gavumenti yasooka okubuulira neteekawo n'essomo. Mbabaali yeebazizza abajaasi abali ku nnyanja bagamba nti bazza embeera mu nteeko. Bajja ne baleeta abantu abatta mukene ne bayoola n'obuto nga n'ono tebaagala kumuleeta. Omulabo ge ntadde wono naye nga tebaagala kukola ki? Naye kumuleeta. Wabula nga baleeta ogwakazaalibwa kubanga ebitimba babadde bakozesa byakokota. Wabula abasirikale abalimu babagamba temubikola abo babayita baaduuyi. Kati mwagala aduuyi ataja aduuyi mwagala akole ki? Kyenjagala mwenna bannayuganda. Wabula alabudde gavumenti singa ekeera n'ejja abajaasi bano ku nnyanja embeera yandifuuka eyakkomekkome ng'eriva ebuba ebbere. Ajja abaamagye nkulayirira Katonda eyantonda Pulezidenti Museveni n'agamba nti abaamagye baveeyo wano nawano bajja kusikirawo ebyennyanja wano mu kibuga kyange kokota ajja kujja wano awe neewe maze okusajjuka kubanga bano bajjanga bavubi. Kyetulwana ennyo abavubi baali badde bakendeera abatezi ne badda mu nnyanja. Mu ngeri y'emu Haji Abdunnuru Mbabaali nga yatambulanga ne Ssekabaka Muteesa II yennyamidde olw'engeri abazadde gye bakuzaamu abaana baabwe ensangi zino gy'agamba nti yabulabe ku ggwanga eriddako. Abaana tibaategekwa bakadde baabwe wabula baabategekera butegekezi ng'akati bw'olaba omwana w'emyaka etaano bamuwaseereza n'aseerera omwana oyo tibabategese. Nze mama wange wadde takyaliwo ne taata bantegeka butegesi nze tebantegekerangako. Ono alumbye abambalira Katikkiro wa Buganda ku nsonga za Kabaka mu ngeri ezitali zimu omuli n'emikutu emigattabantu kyagamba nti kibi nnyo kubanga bano baba balumba Nnamulondo butereevu. Nagenda okulanga batandise okumubuuza Kabaka twagala Kabaka waffe Arua Mutebi yalagawa taliiwo. Mutebi taliiwo bamulayigaya mulangirirako nti yakisiza omukono mutegeere mpola Mutebi tagala ovuwa nongo otagala tagala olimo olinnya ne saidi n'olinnya ne saidi n'olinnya naawe gwe mubiru saagala mukankanire mutya nnyo okwogera amazima.